chokulia mukono chokola hocho okola chamanyi era alabenga bulichobala achikubalira inshallah nakora lero nzizo kogera ko kweli ku banafa bali ya Uganda abagala okujja ku kyeyo embeera eriwo eriwo abaana bafa ti abaana bakola bati baana bangi bagala okujja okuba ekyeyo naye ng'okutya kungi agamba ngende siifiireyo ngende nga mpulira kino kiriwo ekiti by the way ku lunaku lwa birthday yange we nakola vidiyo eyo gwe atagiraba ojja kuddayo girabe nze nakugamba nagenda okujja ku kyeyo ng'embeera eri bweti nga bo vidiyo buyitiŋŋana bino biki nga batutiisa togenda biki biki naye nze Shifah nasiba omutima ne ŋŋamba mbulemu abeera n'entuuko ye nga ŋŋende we nabeera nfudde nja manya Allah wati we yanteekateekera okufa kwange ante n'ekirala asaawulirizanga bigambo nnyo by'abantu nga mbawuliriza mbawa amatu naye nga nze ku mutima gwange nakola dda okusalawo mukwano gwange ali Uganda nze nkusaba totya kujja kukola omuntu atandika bizinensi totya kufiirwa kuba abeera akimanyi nti bizinensi eyo erimu okufuna era egenda kubeeramu n'okufiirwa waba yagala kukyusa bulamu va ku negative side nda ku positive side buli omu waali asobola okufiirawo gwe osobola okugamba nti sigenda kutambula emmotoka ennaku zino zikoona abantu kimanyi nti osobola okuba ng'oli mu nnimiro naawe omuti ne gukukuba oba ennyumba eyo gy'olimu emmotoka oluusi nejja n'egiyingirira nekukoserezaamu obulamu bwo ne bugenderaawo naye nga watidde okutambula nti ojja kufa akisidenti kansooka nkunyumizeko kweno sitoole mukwano gwange eno true story waliwo ekibinja ky'abantu lunaku lumu bagenda ne bakyala mu kugenda okukyala bali abantu nga bangi nga bangi nnyo beyawulamu ebibinja bibiri ne babagamba mulinnya olusozi olwo ti omuntu aluvuunuka owaliyo golodi beyawulamu ebibinja bibiri ekimu nekisooka nekigenda nekikoma wakati nekiremererwa nekiddamu nekikkirira nga balaba gye balaga bagenda kufa ekibinja ekyokubiri kyali nnya ekibinja ekyokubiri we kiba kirinnya kituuka wakati bali we baakoma bana baalemererwa okuvuunuka olusozi ne bawoggana ne babagamba mulagawa mugenda kugwa mufe mukomeewo abantu bonna baatya era badda wansi naye mu bantu bano mu kibinja ekyokubiri mulimu omuntu omu atawuliriza bigambo byabwe ogenda kumbuuza omuntu ono yali ani omuntu ono yali muzibe w'amatu teyawulira bigambo byabwe teyawulira bye baayogera yali nyanavunuka olusozi neyeegirayo golodi era n'alukkirira nakomawo nga mugagga muzibe we yakomawo ng'azze n'obugagga buli omu yasigala agamba kale singa naffe tetwawuliriza bigambo bino ne tugenda naffe osanga twandibadde mu mbeera ennungi gwe mukwano gwange ebiseera ebisinga si kirungi nnyo okuwuliriza bigambo by'abantu naddala ng'olaba nga biri ku negative side kola okusalawo nga kuva ku ntobo ya mutima gwo olina ebiruubirirwa byo olina by'oyagala weetaaga okukyusa obulamu weetaaga okukyusa embeera yo baana bangi abali ku kyeyo nga balamu nga tebalina buzibu fine abawalabu ababi mwebali naye bano abantu balinganga w'olaba ewaffe Uganda nti waliwo ennyumba nkugereze ku ki e Uganda naye waliyo abantu amaka nga gayisa bubi abakozi nante n'osangayo abalala abaagala abantu ng'oyinza okugamba nti oba omwana we bamuzaala ng'era w'obooze mu famire yiwe oba nga tokitegedde nti mukozi
ovaho manyi nti be bamuzaala. Nono muwala po mukwano gwange bwali. Ab'empisa embi mwebali. Abalungi mwebali. Abalungi ddala mwebali. Ante n'ababi ennyo ennyo nabo mwebali naye mu byonna. Kwekwasa Mukama Katonda. Buli omu abeera ne chansi ye. Nze nga nze kye nsinga okumanya. Kitegeera mukwano gwange totya. Jangu tukole naffe gye tuli. Tukakalabya. Naye nga kye twesigamako ebiseera ebisinga nti Katonda yasinga. Woba tonava Uganda osabanga nnyo. Katonda n'akuwa ennyumba nga nnungi. Woba nga wafuna dda employer wo. Saba nnyo Katonda weba abantu abo nga babi abakulongoosezza osange nga bantu balungi. Ebiseera ebisinga ndowooza otera nnyo mukwano gwange okuwuliriza nti eddungi liva wala. Era omuntu okubeera omugagga otuuyana. Okuba ng'oyagala ssente nga zivudde mu ntuuyo zo otuuyana. So mukwano gwange ali eyo. Oba ng'ekirowoozo kiina. Nga wakyagala dda. Noonya kampani. Ojja okole. Si buli muntu ajja kukyeyo nti yaafa. Nedda mukwano ne wasigala Uganda nga ze ntuuko zo era mukwano ofa. Mbagala nnyo mbagaliza ebisinga obulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndaba muganda wange nkulamusizaako. Akadde kano ndikasuula Muslim Primary School. Wali omuzikiti ogw'ekitundu. Ekitundu kino kisangibwa mu kyawuni bwa Town Council, Kalungu District, kuleeta Masaka, gy'oyinza okuyita Buddu. Akaseera kano nga bw'olaba outer part oba ekitundu eky'owabweru eky'omuzikiti guno ojja kizwa nti gukyali mu mbeera nnungi. Yago nga bw'okiraba enzigi ziringa bwe zaagala amadirisa ebirawuli byavaamu bw'oyimirira eno olengera eri so olaba nga embeera mwe guli mu butuufu teyeeyagaza bw'wetegereza n'ogwetooloola gwe yali atuuseewo olaba nti mu butuufu si embeera eweesa Allah w'ekitiibwa ekitiibwa kye nga bwe kisaana. Bwe tuba nga tuyingidde munda ojja kwetegereza okizuule nti si embeera ennungi ezaamu amaanyi naddala omusiraamu oba oli awo gye yandiyagaliddemu eri Allah we. Mpozi wazi wabaawo okugezaako okuddaabiriza embeera nga bw'ogiraba bwetunula naye era okiraba nti mu butuufu si mbeera nnungi. Kangezeeko okuzuuminga ebifaananyi bino oba oli awo weetegereze bulungi embeera omuzikiti nuyo gye gulimu gwe twogerako. Musiraamu wa Allah, eyo y'embeera omuzikiti guno gye gulimu. Obuwundo buli kiwuka ekya buli kkala okutonya gutonya, amabaati waggulu gakaddiye, buli kimu tekyeyagaza mu mbeera eno nga bw'okiraba. Nabwe kito tugatta eddoboozi lyaffe ng'abalumirirwa omuzikiti guno, abaaliyo, abaasomerayo, abayiseeyo, abakuliddewo. Wenna alina ky'osobola, tuli mu campaign ya kuddaabiriza muzikiti guno, osobola okubaako engeri nyongera kujukiza banaffe abaludde ndagoda events. Go wenna alina omukolo, olina mukolo kigwa kwanjula birthday, kumanyagana kwa lulabalongo,
Oina kufirwa ngo yagala omukolo gubere ng'embaga mukwano bera nga wekwata Daud Loden events ojja kubanga temo nange itewejusa akukolera decoration iyo najo bawetaze mukarazi ezenja uroha kwambaliza abagole hasura kwatira video akubira kifananye ekirungi mukwano wekwata wekwa Daud Loden events omufuri ndakoye namba yesimu eri ku screen iyo ante munango ja kuba ante weju saa ina decoration zezo mulembe nga wolaba epi muri we bitingana hey, genda ku Facebook osobola kubanga ate oyongera ku followinga oyongere okuzula ebi pia kuba omwana yayitiride yaze kulema tobera okunonya motimbi tobera okunonya mukwasi wa kifananyi kirungi wekwate munange Roden Dauda events ante tojja okubera nga weju saa mukwano gwange.